Tulabye ku baffe ate tetufuna omukisa abatabaddeewo. Kino kibadde kyanjawulo era Katonda akuwana. Tufunye ekifaananyi kiri ekitabangawo, si kya bulijjo. Kabaka asiimye baffe abamagombolola bonna n'afuna nabo pica. Bw'amaze awo n'agamba nti meeya wange mulya nnyama ne banno ne ba LC5, nentuulira ddala wansi neneeyala. So kibadde obudde bubadde bwa musana, naye njagala okubuulira bannaye, teri kirungi nga kubeerako ne bbaffe. Obanga agiwaddeyo bagikozesa, bamuleeterayo omutwalo. Mmanyi obwetaavu buba bungi, naye mbamanyi balabe bantu babuvunanyizibwa bonna gye bavudde, ebidduka ebyo babikuume, oba oli awo kiwe n'ekyokulabirako abavubuka abajja nti omuntu wakuwa ekintu ekyokukozesa ate okikozesa. Tebakibawadde gamba nti okoleyo omutwalo, wabula kugonzaamu mirimu. Gwe oba oyinza okuba nga ow'eggombolola olina emmotoka, pikipiki giwe ow'abavubuka, ow'abavubuka atambuze emirimu. So ekyo kijja kuyamba emirimu okutambula. Naye nga tuli basanyufu, era wano wenja okwebaliza n'omuwanika wa Nkuluze, kubanga eggwanika liba terikuumye bulungi, ebibala ebyo tetubikola ki, tetubiraba. So njagala okwebaza gundi mukadde waffe wakwansibirwa omulimu ogwo ow'envuma, kuba ffe tuli babutiko, kati ate ow'envuma bali balya jjajjaffe. So naye nolwekyo nakyo kati tulaba ku bibala. Era ne Katikkiro bonna twebaziza abaddewo, First Deputy Katikkiro n'abalala bonna. Naye ng'ekisinga obukulu, tulabye ku bbaffe, tulabye ku bbaffe ate tetufuna omukisa abatabaddeewo. Kino kibadde kyanjawulo era Katonda akuwana. Tufunye ekifaananyi kiri ekitabangawo, si kya bulijjo. Kabaka asiimye baffe abamagombolola bonna n'afuna nabo pica. Bw'amaze awo n'agamba nti meeya wange mulya nnyama ne banno ne ba LC5, nentuulira ddala wansi neneeyala. So kibadde obudde bubadde bwa musana, naye njagala okubuulira bannaye, teri kirungi nga kubeerako ne bbaffe ng'omulinaanye awo otudde wansi. So kyamuukirira. Twebaza bonna abantu abazze, Supreme Mufti waffe abaddewo omupya, abadde ku lwa Orthodox Church abaddewo, abaami mwenna bannaye tubeebaza. Nammwe bannamawulire mwebale nnyo okutambula na Buganda n'ensonga za Buganda ne Uganda, kubanga ekisinga obukulu kye mulina okumanya, Uganda eringa ng'ekibbo oba basket. Abatamanyi kibbo, kati entobo bwevaamu kiba tekikyabiri ki basket oba kibbo. Kati Buganda ye basket ya Uganda. Abantu balina okimanya, ne bw'onaayogera otya, ne bw'onaayogera otya, Buganda ye basket ya Uganda, ye ntobo, tugiyita ntobo, newevaamu tusiba olubobbo. So balina okimanya, oba olina omutima ogufaanana gutya, Buganda tojja gijja mu Buganda ogitwale mu Northern oba ogitwale. Olina kukkiriza ti eno yentabiro, ebyobufuzi, ebyenfuna, ebyobulimi, byonna biva wano ne bisaasaana. Kati ekyo olina kikkiriza ng'omuntu bwe bagamba, oba wali owulidde ku luyimba lw'Abasudde, ebintu bizibu, liiso yakudaala, naye bagenda okumaliriza ng'ate bwongo yakira bonna. Kati Buganda erina enkizo y'amaanyi mu nsonga za Uganda, mu byobufuzi, mu nsonga zonna. Kati okukulaakulana kwonna kuva wano mu Buganda. Era abazungu bagenda okujja abakyali kaboozi, teri kye bajja nakyo wano mu Buganda. Batusanga n'akatandaalo kaffe, bajjajjaffe nga bafuna ekikookooma, toilet paper tuzirina, bajjajjaffe nga basogola omubisi gwabwe, buli kimu kyonna. Bajjajjaffe balina ekigango, dining, bajjajjaffe nga baalira ennyumba zaabwe essubi, ekapeti, bajjajjaffe balina omuswaki ogwakayukiyuki, nga balina enva endiirwa. Kati mu abazungu mugenda mugamba batugamba okulya vegetables, bajjajjaffe baali babiyiya dda. So omuzungu agenda okujja wano mu Buganda yatusanga n'obwakabaka bwaffe ng'abaami we bali, talina okujjako ate otwongera otwonoona, nga bajjajjaffe bakola embugo. Omugagga ow'amaanyi bamuyina olubugo lwalwe, genda wali owamusibula ojja ddulaba olwakibwete obaki, byonna nga babitematema. So Buganda yali ntabiro ya byonna, era omuzungu bwe yajja wano yatusanga nga Buganda. Kyova olaba nti Buganda balina ogikwata nga bagyegendereza okulaba nga Uganda etuuka ku ntikko. Buganda yerina okusooka, naye oluba lutalo luno, baffe yagenda mu lutalo. Kakati Buganda olina ogyegendereza ennyo, era omuntu yenna alumba Buganda aba akutte ku nkanaga. Ate nabo abalumba Buganda mbakuutira, buli omu alina ekyapa wano. Abantu bava e Kabaale ne bayita Embalala ne bayita Eibanda ne bajja wano, abantu ne bava Eggulu ne bayita Ekiryando ngaawo wonna mu Bunyolo ne bayingira Buganda, ate ne bava ne bagamba tetubaagala, ate nga n'abamu bagamba nti bamaama baabwe be bannamiiro. Kakati n'ogamba tiyamukulu kwashakko, kakati ate n'ogamba lwaki Buganda ogamba nti tekwagala? Buganda ntabiro. Kyova olaba mu byafaayo byaffe owulira abaami Abayindi bali wano, badde balanga wano abaami ng'amannyo ogakola ki, ogawulira. Ne ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa waliwo Dawudi Okyenyo oyo gwe baawa oluguudo awo enansa. So kwega Buganda ntabiro. Abantu balina kukkiriza nti Buganda esaasaana, emipiira gy'amasaza ogiraba. So tulina okugenda mu maaso nga tusomesa abantu baffe okucunja mindset yaabwe. Teri muntu azze bumuganda ku mulembe gwa Museveni. Ah, bamutuluuza bajjaddi awo nagenda mu Mawokota, abantu bali awo, ba Honourable Sewungu baani abo bonna, Bajapaani, ba Honourable Sempijja. Kati omuntu alowooza nti abantu basembezza mu Buganda lwa mwami Museveni, that is a white lie. Abantu baali basenga dda mu Buganda, nga Buganda accommodatinga abantu bavudde e Ibanda, abavudde wa wano. Tubadde ne ba Honorable Nyakaana, tulina ba Honorable Derrick Nyeku. Jangu mu kanso yange, kyotasobola kusanga mu bantu walala. So Buganda, ffenna tulina kukolerera Buganda. Bwe tunakolerera Buganda, enguudo ne ziba nnungi, ne tugogola emyala, n'ebitundu ebirala bijja kukulaakulana. So n'olwekyo twagala okwagamba abantu bonna abawuliriza akaboozi n'abali ku mativi gonna ne zirediyo, abandaba zaani zonna, CBS, Simba, mwena munansonyiwa, sisobola bamalayo amawulire mangi nnyo. Kamera ziringa 2000 zentunuddemu. So n'olwekyo tubakubiriza tukolere wamu nga Omuganda. Tetusosola mawanga, tetusosola ki, wabula abantu bonna Bassaabasajja.